Kukulisayo nyo mkumulamu kwa febantu banji nyo betuwalaga, kuinabu umanyiko, inabu uchama nyiko. Atena haba mwe chweunisa, abafu na abantu babo, baba tutukida. Tuba kubida ama simu, haba mbaoza, ndi mudua, lido sija kusobola na firwa. So tuga mantubobozo okulanga omuntu uo. Tukusawe, tuba tukubide. Ate bera uo, kuba tutegeze, tukulo kubanga, tukutusa kwa omuntu uo. Kubanga anga bojangu, yaga yaga. Nafo betukosa maanyago, kuno abantu bo. Atene tubafuna kale katugene maso nembozi ya namataka proskovia proso mutusanga di nila msisien kanadi proso msisien kana wano nga wempot pangsa yena jja wano na mazewe miyaka ejuwela kubanga omwana we miyaka ena yamuzayira wano nena tubulirako taina mama we mama eba mujja nga mutonga miyaka mukaga ye kyatugamba nengamba mama alaika jjalo jjo munonye ko labe nakanya kunonya Ujia nagateka mba tata baba to. Amanyi banonye ne bamusubiza okunonya. Ayamba mugamba, tubideke tuongere koko maso. Nanonya seze bamusaba, simayi bamusaba sente meka bagende yeye wa mama ye yabeeranga. Nazifuna n'abanonya. Ne amugamba ujira olinda ko ze ngenda wala ne nakivaako. Kati ya otwala ba program nga waliwo abanoonyanga nga bweyo mbalala ne mga mama aloni ddamu onoonye mama ola na bano omuwala nyina si yali amuzaala naye batoobe be yali azaala ne balabe ba mama waabwe nawe noonya kwe kukuba essimu n'omugamba ajje ku mande naki n'anoonya naye bye yayogera n'ate byavaayo bulungi byatunyumiza ne nga mama mama ono omulaba nagawe binaagala nga nzirayo twagenze kulya nga tukubira essimu nti banaye bankubidde mama wange ki alabise Nitusanyukirako kwe kujja leero n'ojja naawe. Ono gwennyinaano bamuyita mama Angela mu kitundu kino ekyansooba. Mama amanyagafe. Nze nanyonja Grace. Yes, kula lino olyogera kochi Elias Proskovia okuzuula mama we. Muna empulira essanyu lingi nnyo olwa mama Angela tumumanyinga mama Angel. Munange musanyukiddeko nnyo nnyo okuzuula mama we kyamukisa mulungi nnyo aba Bukedde TV namwe mukoze omulimu munene nnyo. Era nina essanyu gye ndi olwa mukwano gwange ati muwala wange Proskovia. Nyanze na wangi Silvia ngambera musoba badenga ne Proskovia ono nga tugamba anoonya mama we ne olwaleero mpulidde essanyu ne bye mbadde nkola mbireseewo ne nzija ne ndaba ku Proskovia ono ne ndabako ne ku mama wa Proskovia era mpulira essanyu lingi nnyo lingi lya namaddala kuba okubaawo nga tolina maama wo mu nsi muno kibi nnyo ne kati naye afunye gwanaakaabirako ekizibu kye mpulira nsanyuze Mukunoonya mama Proskovia ng'akyanoonya jjukira taina mama gwatugambye nti yono ye gye baamuleka ekibuli tuli bamukisa nti mama naye tumufunye tumuyina kabeeko ne byatulungamya mu nsonga eno mama tusanyusa okulaba enyabo eradde mama eradde mama sotani bulungi ensonga za Prosi Prosi munaye baamuleeta mukyalo oyo mujja wange ye yamundeetera omwaka si kyajjuka oyo yali kyenda mumeka mama nyamba okujjukira omwaka Naita chagujukira. Chenda oba mweta nawo webityo. Nali ndi awo nga mundetera. Ngagamba nze ono mwana mwamiji May Steven James nandala James ya munzala mukunze mumanyo yo mulamu wange. Tebandagiride wano yegwe mujja wango omukulu kwanze ye. Nagamba ndese omwana ono ojja kukola ki? Ojja muntu osiza. Ngamba tewali buzibu. Nani munkwasa Nandekira ebyabi yali aze nabyo nange olweggulo bwe lwatuuka nengera nenoonya mulamu wange ng'akomyewo ku mulimu nemuyitiramu bwe bibadde n'angamba ne mubuuza omwana omumanyi nti mumanyi tolaba n'ekifaananyi tojjaawo konze mujja wange amuleese n'amunkwasa mukuwe n'agamba tewali buzibu neyanzize era n'amusiba n'amutwala kati bw'amutwala wayitawo ebbanga eriwerako ndowooza lyali ya myezi nga giijjo gye ntajjukira Mujja wange oyo n'akomawo ng'akaaba. Nonya omwana wange kwonza ate olubadde. Bangambye abagesi bali abantu omwana wange nali mmanyi agenda kubeera naawe ate kakati bamutwaleyo mu kyalo bagenda mmuliira. Ne mugamba nange omwana tebanzikiriza kubeera naye basalawo bamutwalira ni jjajjaawe era bamutwala wa jjajjaawe yatandika n'okusoma nti oyo omwana wange kati bamulya ne mugamba nga bamuliira ki? Ne mugamba ojja kufuna olunaku okole ki? Okomewo.
nga mulamu owali agende bakutwale omwana jakola ki jabeera mu kyalo olabeyo naye bwe namukuuma samula era nange owe wange bwe yajja nemuyita munaseka n'agamba wabula abantu abo babalimba bagamba ffe tuli abantu kweri n'agamba ajjajje tumutwale alabe omwana w'abeera newasomera kati awe nakomoko okuddamu okubiwuliza kati omwana yeye oluvannyuma yangamba nti maama yajjako paka embale n'amunoonya naye ndowooza ne ba connection ezitakwatagana omwana ategeera ate nti maama yajjako embale n'amunoonya we yamugamba kubanga yeye yangamba ng'atolo bavudde embale bakomyewo eno kubanga tata yali abeera naye kibuli naye yeye yali mukyalo yali abeera ne jjajjaawe kubanga ebiseebe yali muto naye kati awo ng'akuzeemu we yangambira nti maama yajjako mbu embale n'anoonya naye n'abulirawo mu tawuni embale oba n'atasobola kumutuukirira nemugamba luli bolo najja naye ate okutuukako okwangu yali badde ayitira wano nze nali badde mukutuusaako mangu kati nekwolo mukuziika naliyo naye yeetayakola kiteyandaba kati awo ebyakoma ne tubeerawo omwana paka mulamu wange n'alwala n'atuuka okufa n'atuka ekiseera n'atandika okugamba singa noonya maama nemugamba yitako mba ankoba olabe ne bagezaako era waliwo lwe bagezaako waliwo ankoba omulaba muyita Rogers n'agamba awantu awo kati bwe yabuuza owewange naye n'agamba sijjukira bulungi naye tuyinza okutandikira wano na wano na wano kubanga nze ate saakolerayo nnyo kati n'agamba ye kale ne bategeka ne anko w'omuto bagendeyo naye ate kwolondooza anko we n'ababbiza n'atakola ki ne batagenda ndowooza engeri y'essente tebyasoboka kati awo ne basooka babiyimirizaamuko kati ate to make matters worse twaline ne anko weka neŋŋamba naye n'omwana ajja agendeko ku Bukedde nga ndaba bayambye bantu bangi ng'omukyala okuva ku olwo temuddamu muladamu kumulaba era omwana bwe yamboza neŋŋamba mwasengukawo wendi sivangawo ekyo kye kyandeetera ogamba ekibuga kyakyuka tewakyukanga bwe waali bwe wali bwe wali nga mulinda omukyala temumulaba era nagamba omwana neŋŋamba saagala nkumalemu amaanyi naye omutima gwange sikkiriza nti omukyala oyo gyali era lwadde olwo n'agamba kale wakirikanzireyo ekibuli we naleka omwana mubuuze ddala omwana oyo waddamu n'omuwulizaako gyali oba ddala baamulya ye nga bwe yali alowooza naye taddangako kweri omukyala oyo gyali neŋŋamba owaayegezaako ati sini bwaba nga taliyo nga mukama yamuyita era ojja kutuuka awaka ba anti gyebali gundi bakojja gyebali jjajja gyebali atiisi nabo bajja kukulaga ekifaananyi kyani kya maama kuba omwana ye ng'omwana tisuubira nti adde akyajjukira maama we kubanga yali muto nnyo naye maama abadde alina byakyajjukira ku mwana ng'enkovu eyo okoosa oba maama ye aba maama abamukulu naye akaana kaali kato nnyo ebiseera ebyo yakaleetera maama ye agamba omwana yali wa myaka 8 bulooza era gyina okuba nga gyali egyo kati omwana ono asomye yasomako omwana yasomako naye kati nze nga bwe nkugambye nti omwana baamutwala mu kyalo n'abeera ne jjajjaawe kati ate okujja eno azzeeyo ng'akuzeemu ate era yali abeera n'ani ne taata we era ekibuli naye ng'era tetubeera nnyo naye aneewadde nnyo ng'atandise okunoonya maama we omutima gwa maama nga gumuluma eri akubuliddeko ebimunyiga omaama w'atali sinyo bw'obaddewo okujjuza ekifo ekyo just naye nga tetubadde nnyo closed nnyo naye kubanga ye nga bwe nkugambye yabeeranga mukyate nze mukyanga sitera nnyo okugendayo kakati ankowe gyali bawo naye nga gyali mulumu yabitegeddeko era nebakaki bwakutisse mukubidde ku makya ng'amugamba nti omwana yambulidde ABCD n'agamba nange yaŋŋambye nti yakubira esimu ku sande naye nemugamba ye nali ŋŋeeze ku kyaki bwe nakomawo ne nkuba essimu ye nga teyitamu olweggulo naye n'addamu n'ankubya nibwo obedde ankuba ku ssimu yo nga teriiko nti naye w'okubidde mbadde ŋŋeeze ku kyaki n'agamba baŋŋambye nti bagenda kujja ku lwokubiri ko nze bagambye maama gyali nti ye neŋŋamba mukama katonda ng'oli wa kisa kati awo kwe kubira ankoye n'agamba nange yankubidde nemugamba naye abadde aŋŋambye nti ŋŋendeyo naye saaza ŋŋamba ogendayo mba nkyali bize waka n'agamba akati gwe leka bamalirize ebyo ye mujja wajja kujjawo ewaka ekibuli kati obwedda gyemulindidde bugambo ki bweyagala okugamba omukyalo ono gye waleka omwana omuto ng'amanyi buli omu abeera n'ensonga ye kikulu omwana amuteeka waabwe bugambo ki bwomugamba mbebaza bwebaza okusobola okunyambira omwana agambye weerabire ekkubo eryakwambusaayo nina ekyanyeeza obutaddayo kale tetujja kuddayo ebigambo byobagamba famiri mbebaza
bonna bonna basobodde okunkuumira omwana wange okutuuka mu kiseera kino waali. Mbeebaza, sina kirala okujjako essaala. Tugenda kuba tuwummulamuko katono naye ate bwe tukomawo twegatteko, wandika ekigambo taasaleka akabanga, wandika obubaka bwo weeze 18338 katuwummulemu.